off London. Basibone banyabo. Mwebale kujja mu lukiko lwa lero. Mwebale kujja mu bunji bwe musi na kwata buddu. Nenja gulo bategeza. Jaba basajja babakoze sabukoze sa. Allahu akbar. Bajaba obusente baba obusente ne bagenda ku male kisera baba sulewo. Mazima. Ategwanga libatunulide. Sio ne batunulide. Kale tugenda mu kalulu. Njagala mwebelele mukitagadde. Abamu 7 mugenda kulonda muyiteno bwemu. Ojoduka no buka kasengenge. No denu. Abachagulanyi mugenda kulonda muddeno. Mukitagadde. Okay. Kale mutandike asoka. Ni moni parankui. Bobby Wine. Museveni. Jaila. Museveni. Mwetereze. Wanani. Bobby Wine. Bobby Wine. Bobby. Bobby. Kyagulanyi. Kyagulanyi. Museveni. Kibazi. Obo mstati. Bobby Wine. Anenda seba kukafu, akukafu, ani akase. Oyo sari ya nisikini. Nyabo. Tukiri ziwa. Semba yoka wani. Mpuga.